Mbalamusiza nnyo mwenna abali ku the updates online page. Mwebali kubako, mwebali kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Mr. Update ayingiddewo ne hot update. Sharing ayita muno abantu bagambe Mr. Update live. Mbaka wa parliament ow'ekitundu ekyakawempe North Constituency. Ekyo kiruva abayayi. Mubaka wa parliament ow'ekitundu ekyakawempe North ayingiddewo Mr. Update. Bwotuka ngontegeeza Mr. Update kwendi nsonga nyingi nnyo zangendo bategeezaako ngenda bategeeza ku nsonga ya muganda waffe mu birujje musi te ambeeko n'ensonga endala zembategeeza mwenna ze mumanyi obulungi katono nnyo ngera njamegulako katono njamegulako katono naye biruva abayaye bino bye biruva abayaye Mr. Update yalinga duloni mulabe duka Oi ninga duloni mulabe duka olwekyo embeera bwete bweri mukyali batini nnyo njagala muwere Mr. Update ntandike ekisookera ddala bannange muganda waffe mu birujje musi tali mu mbeera nnungi muganda waffe mu birujje musi tali mu mbeera nnungi mwenna mbasaba abali ku the updates online page bambi mu birujje musi yakubiddwa bubi nnyo era atwaliddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka bambi muganda waffe mu birujje musi twongere okubeera nga tumusabira because embeera gyalimu mbi nnyo ekyo kyembasaba abali ku the updates online page because mbirujje musi bamukwata ng'alwanirira akalulu ka mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akabbibwa ate ekyo tetugenda kuzikiza olwange Mr. Update ng'ogezze munnange bino ate ffe tulina tabu yonna ffe weetuli wano Mr. Update bwendi nze wendi wano neeraaliza bagamba action speaks louder than words nze wendi wano neeraaliza ninze abakulu abagamba nti bagenze mu kooti ate abagenze mu kooti mbawadde ssaawa 24 nga mundeetedde empaaba yammwe ku mwandopedde ssaawa 24 ze mbawadde nga mundeetedde empaaba anti mwagambye mwawaabye never joke with Mr. Update buli kimu wano weekiri owaye tosaaganga na Mr. Update byonna wano weebiri buli kimu weekiri nja biteekayo nga mmaze okufuna empaaba then ndyoke mbateereyaawo balyoke basattire batomeregane ng'obumyu papapa tukimanyi ebyo byonna mubireeta tudivatinga kutujja kukulwanira akalu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala mbabuulire diversion zibaddewo nnyingi nnyo mu wiiki eno diversion gye baleeta gye basookera ddala basooka naleeta diversion ey'okugamba mbu ababaka ba NUP bonna basaze era mukama waabwe bwabakubira essimu tebakyakola ki tebakyakwata masimu ekyo ne kikoma eyo diversion eyasoose tebakyakwata masimu eyo diversion ne tugikuba ne bawete koona ne badduka emisinde ne bawete koona ne badduka emisinde diversion endala ne bagireeta ne baleeta diversion endala yogera ku Mr. Update ense mwagala abantu beerabire presidential victory tetusobola kwerabira presidential victory ekyo ne bwoddawa tetusobola kwerabira presidential victory ekyo ne bwoddawa tetusobola era tugyetaaga Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yawangula akalulu k'obwa president 2021 twetaaga presidential victory kati ekyo bakireese mbu batudivating ate ne ku Monday nkeera bukeezi kumakya kubanja presidential victory manyi baatidde Mr. Update kooti atuuza za kumukumu musanga agenda gusala baga tukoze tutya teekawo diversionale ekira kye tulina okukola kwe kulabanga tufuna yaawo tiimu tugiteekewaawo etaataaganye Mr. Update nedda mbalaba never joke with Mr. Update
nolwekyo bagenda kuswala ate ekirala mugamba abo abaloopye bategeke costs zange ngenda kubasaba sente nyingi Mr. Apodeti nga maze okumamega njagala sente nyingi bagundi njagala sente nyingi njagala sente nyingi eyo ye election petition egenda okusaba costs singa nyingi Mr. Apodeti nyizo sabo buumbi ngaga ngenda saba costs singa nyingi bange Mr. Apodeti ngenda kusaba costs singa nyingi nolwekyo ninze bipapula byabwe babireete bamalo bireeta mbireceiving mbisayininge then mbatereyo academic documents za Mr. Apodeti muzirabe ku social media muzirabe ku social media ekisiza okunsesa obani yabatomeza bambi batomeza obani yabatomeza bambi babatomeza nabaga nti katwano Mr. Apodeti tumukutte waluma 2011 navuganya kusocha obaka wa parliament wa Kawempe North 2011 navuganya kuwe mupyo wa Kawempe North nibitatambula bulungi nesiyitamu navuganyiza kuki bambi mwerabisiza nnyo naye ngenda kubela muzibu nnyo Mr. Apodeti ng'omusango gomaze okuguwangula sente nja kusaba nyingi nja kujja wano tukolera ivumba buze tusabe meka nga mumbulira nolwekyo bali mutuda yivatinga kutujja kudemandinga the presidential victory manchi ne kintu ne government etya nnyo government etya omusajja gwaita Mr. Apodeti batya bagamba oyo mulabe edduka alinga drone ate mugamba mwayita mu tanulu ate nolaba kandonge yakanotya mulabe edduka Mr. Apodeti kati waliwo abankubidde essimu Mr. Apodeti munaye kakati tube tusaba ojje tukulwanirire ne bagamba naye nga munwanirira kutyo omuntu ayina ebikola ate bamulwanirira abonna aboogera bakuba obusimu no bakubira obusimu omungi wamma mubeere bagumu abali ku the Apodeti online page nsolo ku kizigo kweri tewali muntu yenna agenda kutaataganya maanyi g'abantu Kawempe akalutu akawangula with 95%. Mr. Apodeti wamwe yembaka wa parliament owa Kawempe North buli kimu wano weekiri Mr. Apodeti buli kimu weekiri manyi baagala mbi posting njagala bo basooke baleete ebyabwe baagala mbi posting baagala mbi posting bafune kwe batandikira chobola badde bambugutanya Mr. Apodeti tumukange kanga abitekeyo musoke mumpe empaba yamwe ntere y'abantu ebintu bino byonna nkyabira ade bamanyi nabisuula byonna mbirina obadi yabatomeza bambi kibinyo bannange bwete we bitambula eyo nga nvuddeyo because it is a diversionary eyagala okutujja ku mulamwa ogw'okudemandinga the presidential victory njagala kubirira mangu mu dakika nga 10 nja kubamaliriza ate nkwasaganya ekirala waliwo ng'embye mukwano gwo alumbuye naye agenda kujja ayongereko eri eggwanga so kyovala njagala nkubire mangu bambi tudemandinge musajja waffe gwe bayita mu Biru James tali mu mbeera nnungi bamukwata ne bamusiba mukomera gye yakola pusingidde ne bamuddusa mu ddwaliro naye embeera gy'alimu mu Biru James bambi mbi nnyo mbasaba baganda bange bambi tulwanirire muganda ffe mu Biru James bambi musajja ffe musajja mulungi nnyo atalina tabu musajja wa NUP batuzoganya buli lukya ne tetugenda kubeeranga tuzikiza tugenda kusigalanga tulwana paka okutuuka mu nsi ensuubize nolwekyo mbasaba abali ku the Apodeti online page tulwane tulabenga muganda waffe mu Biru James bambi bamuyimbula kubanga muganda waffe oyo musibe ate mulwadde bambi tumulwanirire tulabenga muganda waffe oyo asobola okubeeranga ava mu komera abenga akomawo tubeere fuli naye nolwekyo embeera ya Biru James si nungi mbasaba tumusabire mwenna bali ku the Apodeti online page kyembasaba
tumusabire bambi abenga asobola okubeera nga ayimbulwa ate n'okubeera nga akola ki asuuka. Nolwekyo update ebadde enkulu because bwe nafuna obuzibu e Masaka nga abasajja baagala kunkwata mu birujje musi ye musajja eyanwanirira naga Mr. Update temumuyigganya, Mr. Update temumubonyabonya era mbirujje musoyo bambi musajja wattu bwe babadde nga bamusibye nga ali mu mbeera mwali nga nange Mr. Update sobola kutuula nga tulina muganda afoyo okubeera nga tumulwanirira. Era kyenjagala okukola njagala kulanga nkwatagana ttiimu tulabe nga Mbiru James tunoonya eddwaliro eryomulembe tumutwaleyo tubenga tusobola okubeera nga tumujjanjaba because muganda afoyo yakubwa nnyo era yatulugunyizibwa nnyo kyetutasobola kubeera nga tukola ki tukkiriza. Nolwekyo Mbiru James y'omu ku basajja abalwanizi b'eddembe abalwanizi b'omuntu wa wansi ate era si Mbiru James yekka ne baganda baffe abalala abakwatibwa omuli Eddie Mutwe omuli Nubian Lee omuli Dani Magiki bambi baganda baffe abo bali mu kkomera tubalwanire bambi bafulume because an attack to one of us is an attack to all of us. Ekinyigiriza Mbiru James kinyigiriza Mr. Update ekinyigiriza president waffe kiba kinyize ffe. Nolwekyo tulwane nnyo abaana baffe abali mu kkomera bafulume kyovolaba baleeta ebintu bino byonna okutudaivatinga okubanja ba comrades baffe abali mu kkomera oba mukiraba kyovolaba bireeta okutudaivatinga batujje ku mulamwa ne baleeta kino muba mukyali ku kino ne baleeta kino muba mukyali ku kino ne baleeta kino muba mukyali ku kino ne baleeta kino ate nga mumanyi social media naffe twale mu okubuuka bwe baleeta kino ne mugenda ku kino bwe baleeta kino ne mudda ku kino so nga twandibadde tukola ekintu kimu bwe tulaba nga abasajja batudaivatinga batujja ku mulamwa ne tubagamba no temutudaivatinga kutujja ku mulamwa tusigale ku mulamwa. Nolwekyo abasajja awo tujja kuba tubabiitinze hands down tuleme kukkiriza diversionary yonna. We should say no to any diversionary etujja mu kudemandinga our presidential victory gye twafuna eya 2021 kama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe yawangulira. Nze manyi ekitiisizza enkambi ya NRM Mr. Update nabagamba sigenda kulayira nga Kyagulanyi talayidde ekyo kigenda balabisaba NRM kati batidde baga tukoze tutya tulina okukwatagana n'abantu abamu awo akasajja tukatayize mama naye akasajja nga kagezi akasajja kamwagala okutayiza nga kasajja kagezi nga kayintereki kyo nga kasajja kagezi bakayita drone wokalaba dduka Mr. Update stroke drone ba ekyo bakitidde aganti sagirinya embeera gyayagala okuteekawo nti Kyagulanyi alina okulayira ate yembeera ngera kugirwana paka kugigusa oyo bannonda naye like it or not Kyagulanyi alina okulayira ate nga bwe mugamba abo abagamba nti baloopye mbanoonya njagala mpaaba yaabwe njagala mpaaba yaabwe bagimpe mumpe mpaaba ate lwaki mwekweka mumpe mpaaba era njagirisiivinga n'omukono gumu bwe nti ngisayininge Mr. Update mbakube obujulizi mu maaso mbakube obujulizi mu maaso gaabwe. Nolwekyo yeyo embeera eriwo byebintu ebimu byembadde njagala okubeera nga mbategeezaako mu ngeri emu oba mu ngeri endala ate bwe maliriza okuleeta obujulizi n'emukuba ku mmeeza bwe nange njagala okulaba ku biwandiiko bya Bosco biwandiiko bya Bosco tetuluvangako olw'ebiwandiiko bya Bosco nedda tukyabyetaaga osaagana busaazi Drone yekugambye ebiwandiiko bya Bosco nange mbyetaagira ddala byange bibino Mr. Update webiri singa nabibateereddeyo dda singa nabitaddeyo dda naye kikyaŋŋaanye abasajja tebalina bujulizi nyinza ate nze kennyini obbawo obujulizi njagala basooke bampe then nteekeyo wano wakolewa Mr. Update wano wakola bulungi nnyo ewa Mr. Update kati bayagambye tukangemu tulabe
tukangemu tulabe abwe tukangamu katono nnyo eri Mr Update asuleyo bwamalo sulayo then bafune ebyo kumbe nange mbalaba Mr Update nolwekyo kyenjagala okubategeeza ensolo ku kizigo kweri temufunamu kutya kwonna abawagizi banga bali mu diaspora abawagizi banga bali mu Kawempe North Mr Update kino ekintu nakyetegekera natandika okwagala obwMP obwa Kawempe North constituency mu 2029 njagala bwMP kutuuka lwaleero Mr Update kutuuka lwaleero njagala bwMP 29 ndera bakatonda we yansaasidde obwa MP Mr Update nembufuna bwe nabufunye ne bagala tukoze tutya sajja nga afuuse tabu sajja nga afuuse tabu omanyi bagadde okukola ebintu bingi bagadde bambuzeewo ne balemwa ne bagala banzite ne balemwa ne bagala banteekeko emisango eminene ne gibula ne bagadde okukola buli kintu kyonna byonna ne bigaanaga Mr Update nange ndi kasajja kagezi njira bwenti bayita wano nenzira wano bayita wano nenzira wano bayita wano nenzira wano kati sajja kano Mr Update nga kasajja tekagenda ni musajja seba atatudde badda wano nenzira wano badda wano nenzira wano paka bwe mpangudde abasajja bano 29 n'okutuusa olwaleero nwana lutalo ate Mr Update mumanyi kastola ba ear to ear smile kastola banga ear to ear smile ngevuddeyo omanyanga nti buli kimu kitambula bulungi nnyo kastogira bange eyo ear to ear smile ngevuddeyo manya nti buli kimu kitambula bulungi nnyo n'olwekyo kyenjagala okubategeeza abali ku the Update online page temubeera diverted mbasaba ffenna tudimandinge the presidential victory kyokka kyekigenda okututaasa okulaba nga twejjako olukokobe kyokka kyekigenda okututaasa era olunaku olw'emmande tulinawo enteekateeka egenda okudimandinga presidential victory eya mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kati bategedde Mr Update ku Monday ayinayo enteekateeka ey'emirembe y'okudimandinga presidential victory baga tukoze tutya Mr Update ono tukoze tutya Mr ear to ear smile ono tukoze tutya tumutegeke ekintu ekimudayivatinga nange ngambalaba nga nange mbalaba olabadde bamazeemu amaanyi haye nga nammwe mutidde leero nkozesezza obukugu bwa kika kya waggulu ate bagamba Mr Update nga tannajja kwogerako eri ggwanga kiki Mr Update nga asirise nga munnange nange nkyapima mbeera nga nkyapima mbeera soke nekkanye kiri kitya n'olwekyo yenteekateeka eyo gye njagadde okubeera nga mbategeezaako abali ku the Update online page temukkiriza diversionale yonna mbegayiridde temukkiriza diversionale yonna bange segirinya musajjawo lumbuye azze tewali tabu kubanga oyo omu ku basajja ababye ekintu kino ekya diversionale okulaba nga buli kimu kitambula bulungi nnyo n'olwekyo saagala muuguke saagala bajje ku mulamwa buli kimu wantu kirina tulinze bulinzi abasajja abo bwe bamala okuleeta ebyabwe ne bansavinga then Mr Update mbakube ebiwandiiko ku mmeeza basattire nga byonna ate Electoral Commission yabisayininga bulungi nnyo nga ne stamp zonna kweziri n'olwekyo yenteekateeka egenda mu maaso abali ku the Update Olympic never joke with Mr Update tosaganga na Mr Update kati kye bakoze bakutte media houses zonna tumukangemu tumukubemu naye nga Mr Update yatudde byonna we biri wano kyengenda okukola njabbi bateerako wano mwenna abaagala okukebera abaagala okukola ki abaagala okwekkaanya buli kimu mubenga musobola okubeera nga mukyekkaanya because kyetwetaaga twetaaga amazima ameekusifu basajja balemeddwa okunzita balemezza okuntuusaako buli bulabe kati bagamba nti Mr Update ono atera okulumya abayaayi tulina okubeera nga ate tubaako ewala we tumutaayiriza nange mbalaba kakati muganda waffe nabagambye nti lumbuye bwajja ngenda sooka nveeko kale musooke mu mulabe kyekyo kyenjagadde okubagamba
njagadde nkoleyo ka clarification katono nnyo mukatambuze buli omu amanye nenga kyembasaba temugeza ne muwuguka ne muva ku mulamwa kubanga kyetuliko kyakulabanga tudemandinga the presidential victory bile bena babikola okutubuzaabuza n'okutujja ku mulamwa tetuva ku mulamwa mbegayiride tetuva ku mulamwa fe tusigale nga tudemandinga our presidential victory. Thank you so much. May God bless you. Mweraba olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. NUP everywhere NUP. Mubere bulungi mweraba.